Omuyimbi Jovan Luzinda avude natuka kasanti Chris Omar ye yafunisa Grace Khan Olubuto. Avude nagamba nti Chris Omar kitufu ye yafunisa Grace Khan Olubuto. Emabega kwao kuka baby shower Grace Khan yakaba amaziga ngagamba nti omusajja eyamufunisa Olubuto tayagala kutwala buvunanyizibwa maaso, tayagala kumuwa buyambi. Era yagamba nti omusajja oyo musajja muyimbi. Era oluvanyuma lw'okwogera nti omusajja eyamufunisa Olubuto musajja muyimbi, wadde teyayogera linnya lya musajja, abamu ne bagamba nti alabika ye Wizo Manyizo, n'abalala ne bagamba nti alabika ye Chris Omar. Chris Omar esawa zino ali best wali e UK ja besinga nasobola kubanga atwala endongo maaso. Wabula oluvanyuma lw'abantu okwogera nti ye Chris Omar, naye nga tebabikakasa, waliwo ex-girlfriend wa Chris Omar eyavaayo n'agamba kituufu oyo yamufunisa Olubuto. Ogwo muze aguyina bw'amala okufunisa Olubuto takuwa buyambi. Era ex-girlfriend we naye yavaayo n'akikakasa nti naye yamufunisa Olubuto n'amusulawo. Era Jovan Luzinda okwogera bino agamba nti Grace Khan yaze n'amubuulira ekituufu n'amugamba nti Chris Omar yamufunisa Olubuto. Era yesonga lwaki naye yavudde n'agamba nti kituufu Chris Omar olina okuvaayo otwale obuvunanyizibwa mu maaso. Jovan Luzinda ne Grace Khan baaliko mu relationship, naye tebyasobola kubanga bibatambulira bulungi, basobola okukita buli omu namuvinga on. Baaliko mu relationship eyali ey'amaanyi, naye kya endinga in tears. Naye Jovan Luzinda agamba nti Grace Khan akyali mukwano gwe, era agamba nti yesonga lwaki yazze n'amubuulira nti Chris Omar ye musajja alina okutwala responsibility, ye musajja eyamufunisa Olubuto, naye akyaganye okutwala responsibility, aganye okulaba nti amuwa obuyambi. Amawulire bwe gatyo bwe gali, naye Chris Omar kituufu, ekibanga kituufu maani olina okuvaayo otwale obuvunanyizibwa mu maaso, omanye nti omukazi omuwa obuyambi. Kino kiba kiswaza blood, kiba kiswaza. Era emabega kwawo Wizo Manyizo oluvanyuma lwa mawulire okutambula nti yandibanga ye yafunisa Grace Khan Olubuto, yavaayo n'agamba nti Grace Khan tali mu level y'abakazi nze benjagala. Wizo Manyizo yavaayo n'azolia n'agamba nti Grace Khan sinza kumwagala, tali mu level y'abakazi benjagala ye Wizo Manyizo. Wabula era ne Grace Khan yagamba nti Wizo Manyizo tamumanyi ebyo bibadde bigambo by'abantu. Agamba nti mu Good Life yali amanyimu omuyimbi omuyeka radio. Agamba nti Wizo Manyizo simusisinganangako, wabula abantu bibadde boogera ebigambo ebyo nga bagamba nti Wizo Manyizo yandiba ye yamufunisa Olubuto. Naye kati esawa zino Jovan Luzinda avudde n'agamba nti kituufu Chris Omar Olubuto lulo, era olina okumanya nti otwala obuvunanyizibwa mu maaso. The Buzz UG kwe tukyayo kulaba nti kutuusako updates zonna, gwe ky'olina okukola subscribinga, in case tonaba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna. Nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga nga bwe ziri. The Buzz UG tuina platform nene, bobo ina business ngoyagala kulanga naffe, leta product yo, leta business yo, tusobole kubanga tujiranga tujipromotinge abantu bamanye brand yo, bantu bamanye ebintu byotunda, tumanye nti business egenda mu maaso kasente akasamusamu. Kuba ku namba y'esimu 0708214875 tumanye nti business egenda mu maaso, tumanye nti buli muna Uganda ayamba mune fena tugenda mu maaso. The Buzz UG with the number one entertainment channel tovako.